Abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi eh, be nakwatira akasente nga mwagala plots zammwe, enkya ngenda kuba nga mbalambuza. Ngenda kuba nga mbalambuza ddala gwe yamazeeyo. Eh, ngenda kuba nga nkulambuza bw'osiima oleete abantu bo tube nga tukola ate endagaano. Eh, anange abaana ba Nyondo Glim munvugamu supiidi naye ate n'aba Nyondo Estate Experts banaye nabo kambawe ku budde nabo beetaaga services wali nabo mwagala okunyirira twakidde ku makya kwa deliveries zaffe eza Nyondo Glim e Dubai. Patricia gyali akikwasaganya, tulina kampani gye tukola nayo aba Daabu e, bakikwasaganya bulungi nnyo era ebintu babitwala Saudi Arabia babiweereza, Oman babiweereza. Kati basala nnyo omwana agambe hey, Rosette ate munnange oli Uganda nga kati ffe tugakola tutya? Nedda mukwano, buli kimu kiri mu nteekateeka era ngenda okutambula nga mmanyi nti buli kimu kiteeketeeke kitegeera mikwano gyange. So wano wemundabira nsuse kulimaalimako naye omululu ogundiko akwatireko wano eno era kujjamu ku kikajjo nekwatireko wano taata. So tusoka tusoka ntulimaalimako oko anti Kamiri yagamba ataakole taakole kitaaliire, so that's why tukola nnyo. Olwo agenda abuuze, olwo agenda abuuze kati olima ki wano wonna gwalumyewo eh? Wonna si gwalimyewo eno, wano waliwo doodo naye abeera wakulimira bulimizi. Wano waliwo doodo aba wakulimira bulimizi, twalimye erinye edda eri. So ate akola etaaliire, buli musajja alya ku ntuuyo ze n'omukazi akola ki, alya ku ntuuyo ze. Mujagamba hey, hey. Naye naye namwe mulimyeyo, nalimye erimye dda dda. So ama ama ku kikajjo kyange, atakola talya asa naawe ova kukola. Kati kankweko kino ekyawakati ye kuba kino tekiwooma bulungi. Mwanyinaze nkuba ku kikajjo ale kati kambawe ku bino ebyawansi ebiwoomamu eh? Kino nja kirya kino kikyo, kino kiwe taata eh? Naye munaye si kyekirawo nti biwooma nnyo eh? Kale bambi, so byebyo nagenda kuba nga ndi ekikajjo kyange nti munnaye bagamba gava mu kulya, gava mukola ki, mu kulya. Twakedde kukola tetunnalya. Kiwoma. Munange bagamba natumye wagonda akyanyanyuka mweraba mwebale amasi ne mapeera mwebale abaleese ekitangaala.